Of course, Bobi Wine yatugamba nti takyali wa bulijjo era oboolyawo okumutuukako alina security nene njoli n'okuba nti osooka okuyitamu n'osobola okuba nti omutuukako. Nze okumulaba namulaba naye nga sobola kumwetoosa kuba saayagala kuba nti nteteganya bya bukuumi bwe n'okuba nti oboolyawo nteekawo embeera etali y'abantu ba bulijjo. Ensonga omuntu bwafuuka omunene nga takyali mu levo zaabwe mukkiriza nti takyali mu levo zammwe. Nze nakkiriza nti Bobi entali mu levo zaffe kyobaolaba namuleka era nga myaka ebiri bukyanga atugamba ekintu ekyo siddangamu kumukubako liiso era nga nsuubira nti obaolyawo byonna ebigenda mu maaso abimanyi bulungi. Nimusanyufu nti naddamu okumulaba naye ate nimusanyufu nti obaolyawo nange saagenda kusobola kuba nti mutateganya byakwerinda bye ng'abantu baali basobola okuba nti balowooza. Ndi muntu oyo akkiriza nti obaolyawo omuntu wakusaba kyakusaba olina okissaamu ekitiibwa, so nange nasa mu Bobi Wine ekitiibwa era nga sirina nsonga lwaki ngenda mu maaso n'okuba nti nali ngendayo mu meeting tuteganya ebyokwerinda bye. Ensonga zivawa ensonga za musajja mukulu amukiddwa nga Eddy Kenzo omusuuza tagali nabwe kityo bwatyo bwe yavuddeyo n'ategeeza ensonga ku lwaki tiyasobodde kuba nti meeting n'okubuuzaako His Excellency the Ghetto Gladiator. Emboozi tugenda kuba nti tugikutuusaako osobole okuba nti ogifuna mpolampola. Tukwaniriza ku mukutu gwaffe ye muganzi ogumanyikiddwa nga Uganda Mukamooli amenye ndoboozi bampitantambi jimso namwana n'ekiboya ya Maxud Jombe nini Uganda. Nkussaamu ekitiibwa wenna atuwuliriza atwagala abeera naffe asubscribinga n'ogamba nti yes anina otambula ne Jimso. Kenzo ne musajja mukulu amanyikiddwa nga Bobi Wine ensonga zaabwe oboolyawo si za kugwa kati. Bw'otuwulira Bobi Wine ayinza okuba nga yabivaako dda naye nga Bobi Eddy Kenzo tagali musuuza akyali n'obusungu nebwa ku mutima. Recently lunaku lwali lwa kusatu ku listeners party Kenzo yakola ekintu abo waliawo abangi kyebatusuubira kwe kuba nti obaolyawo asituka anaavaayo n'atambula n'avaawo nga Bobi Wine amaze okuba nti ayingira club gye bayita Exo ku listeners party ya musajja mukulu amanyikiddwa nga Mayiga zexinci 10 birangirangi. Mpola Kenzo yagira maaso n'okuba nti yavudde mingo w'abantu bangi. Ye Kenzo yavudde n'agamba nti n'atangaza ku nsonga era n'abagamba nti bannanga omuntu wabasabanga okubeera n'eddembe eddembe lye mulimu wanga. Bobi Wine alowooza nti levo y'abayimbi yagivaamu nange bwe ndowooza nti Bobi Wine takyali muyimbi so okuvaayo okumitinga omuntu atakyali muyimbi ekisooka kive nti ekisooka oba ogenza okuba nti otiziganya security ye era nga Kenzo agamba nti tasobola kuba nti obaolyawo agenda just kufuluma n'ava eri n'agenda amitinga ku pulezidenti w'abantu obaolyawo ng'agamba nti ekyo kiba kikyamu kubanga kategore gyeyamanyiramu yavaayo so kati atya nnyo okuba nti obaolyawo atuusibwako embeera gy'atategeera. Kenzo still yavudde n'agamba nti omuvubuka yeetwala nti ali above everyone so omuntu ali above everyone tekiba kirungi kuvaayo kuba nti obaolyawo nga ye artist of that caliber abeere namuteteganya mpolampola. Bobi Wine still paka sawa zino Kenzo ayogera byayogera Bobi Wine yagana okumuddamu era nsuubira yabaye n'akola ekintu kimu statement emu ebitalina makulu tusobola kuba nti tubiwa makulu so n'olwekyo Kenzo obaolyawo points ze tezirina makulu ku ludda lwa Bobi Wine mpolampola. Olutalo luvaawa twalubanyumizaako nti it was 2019 mutala mukulu amukiddwa nga Rema bamutwala nga Kenzo obaolyawo asikabi kutuka yali mu America n'asobola okuba nti avaayo n'akaba amaziga nga amaze okuba nti aleeta ne award ye Nickelodeon I think for the second time okomawo e Kampala yali asuubira mu kubagenya abasobola okuba nti bamujja ku airport entebe ye mukwano gwe yagera maaso n'okuba nti amusuudiya ku social media amanyikiddwa nga Bobi Wine. Omukulu ono kyataasobola agamba nti yalina emirimu emitongole gye yali aliko egy'ekibiina nga tasobola kuba nti obaolyawo ava ku mirimu gya kibiina adde asanyuse mukwano gwe amanyikiddwa nga Bobi Wine amanyikiddwa nga Kenzo. So Kenzo to keep personal n'avaayo n'ayogera ebigambo bingi era yamaliriza agenze
wayo erikaguta mseven Bobi agamba nti buli muntu asobola okubeera mu ate n'agende walala weyaba afuse musota era atwalira ddala Kenzo ng'omusota nga kyali eyasobola okuba nti obaoliawo ababeega n'atwala ebigambo ew'omukulu era nga ebigambo ebyo obaoliawo tebyalina makulu n'asala okuba nti amuta Kenzo oluvannyuma okuba nti amala okuba nti alabikira mu kifaananyi newa Pulezidenti Museveni kino kyaletawo embeera n'okuba nti buli abatandika okumwekengera era Bobi agamba nti talina buzibu na Kenzo oba amulabye oba tamulabye it is none of his business as long as abantu abatuufu abalina okuba nti bamutuukirira nabwe batyo we bali mpola mpola kino nno kikulaga nti obaoliawo Kenzo we are falling out ne Bobi Wine miaka ebiri ye akyakutte ekintu ku mutima newankubadde nga ate recently Jose Camion we are falling out ne Bobi Wine Jose Camion yasobola okuba nti aswallowing up pride nabagiyite pride n'asobola okuba nti avaayo n'abuuzaako ku mukwano gwe gwe bamaze ebbanga ku bathi ya Eddy we mpola mpola wanano wanono kyateekawo embeera obaoliawo n'abantu okutandika okulowooza nti obaoliawo kamiliyoni bamutiitiizi naye obaoliawo kamiliyoni ayagala kulaga nti tewali bulabe bwa lubeerera era yagenda mu maaso n'okuba nti akikola ng'agezaako okuba nti ateekawo embeera y'obwaseruganda ng'amugamba newankubadde gwanyima kaadi newankubadde ng'ate ebingi byaliwo naye ate tekikujjako okuba nti oli muganda wange gwe oli wa ndongo ate oli kyali wange so kamiliyoni yagenda mu maaso n'okuba nti akikola bw'atyo newankubadde era abantu baagenda mu maaso n'okuba nti boogera ebigambo bingi naye kamiliyoni yasalawo okuba nti amitinga Bobi Wine ne beegwako mu kafuba ne banyumya ebya Kenzo ono tobimubuulira Kenzo akugambirawo kama nimbaya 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 Bobi Wine is not God anti Bobi Wine si Katonda sijja kugenda mu maaso n'okuba nti musinkana yadde okumulaba so byonna byakola bibye biyamba ye famire ye n'abaana be ebisigadde mukama yamanyi gikulungudde emyaka ebiri bukyanga Kenzo ne Bobi Wine tebeeraba face to face omukisa gwe baafunye okuba nti beerabako embeera yabaddewo ey'enjawulo nga tesobola kuba nti bebakkiriza bonna kubeerawo Bobi Wine abantu abasinga obungi agenda maaso n'okuba nti abeesonyiwa especially abagamba nti abantu balina kuba nti basitandinga buli muyimi yena alina kuba nti asitandinga ku oludda lw'abantu era ng'oludda lw'abantu lwe lwa people power abantu baniigizibwa mu Uganda naye baavaayo agamba nti bwebaava Kenzo bakyasobola okuba nti besito ne bagende wa Museveni okugyamu ssente ng'ate abantu bwe babagira bagamba ekyo kiba kikyamu nnyo kiba kikyamu ddala mpola mpola so byebimu ku ebyo agaliwo mukyala mukulu amanyikiddwa nga Spice Diana nawe kityo agenda kuba nti obaoliawo akomawo mu paati tu n'enkuba mpya ddala Spice Diana we twogerera agenda mu maaso n'okuba nti yeetegekera show egenda okubeera ey'amaanyi mpola mpola we twogerera omukyala amanyikiddwa nga Star Girl Namukwaya yagenze mu maaso n'okuba nti akola entegeka ezigenda okubeera ez'amaanyi ddala Spice agenda mu maaso n'okuba nti akompeeringa ennyimba empya era nga bw'otunulira ng'ovudde ku EP gy'atadde alina ennyimba muzigo ddala zagenda okuba nti obaoliawo ata ezigenda okuba nti zimutwala mu concert ng'agumidde ddala Spice agamba nti tewali mudde bwa muzannyo budde bwakola so n'olwekyo ajja agenda maaso n'okuba nti ata endongo nabadde njogerako ne manager Roger recently n'agamba nti ebigambo byonna bye boogera bo tebalina bigambo byakuzzaayo tebajja kudda muntu yenna agenda maaso n'okuba nti abateeka wansi bo kibamanyi kwe kuba nti bakola obaoliawo bayise batya oba batya bo tebalina buzibu na muntu yenna Roger ne Spice babadde n'olutawo ne Gravity omutuju bwe yagenze maaso n'okuba nti yabalangira ebintu eby'enjawulo era nga Spice avuddeyo agamba nti bananga bwemage Roger agamba nti bananga bwemage abantu sina kye nabakola era nga abo bonna mikwano gyange ensi erigenda maaso n'okuba nti balamula mu mbeera zonna so n'olwekyo basazeewo okuba nti bakola tune ezigenda okuba nti zibatwala mu concert agamba next year Spice agenda kuba nti ayingira concert nga hit after hit jukira yakate nyimba emergency radio nesigaddewo naye kati alina single zagenda okuba nti ata recently alina oluyimba ne Palaso alina ennyimba ne David Lutalo alina ennyimba ez'enjawulo nsuubira zijja kubeera z'amaanyi nnyo mu maaso awo so I expect Spice okuba nti obaoliawo atopinga music industry next year I think Spice y'omu ku bakyala babaddewo era mbagaliza birungi byerere agambye nti next year concert is coming soon in Jan
So musibye misipija mujinyweze especially abachagira maso kuba nti mwogera nga tewali ndongo bamutantami jimso Mwe wale nyo, mukama tuwangaza tumobula matuwe sete.